Webale nnyo Sandra Nabagala n'omulabe mulungi yekumidde ku BBS Terefayina amawulire agabadde gy'otobadde agolaba. Tukimanyi bulungi nnyo nti ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi oguwedde Speaker wa Parliament yasindika Parliament mulumula okugenda ababaka okulondoola ku bisuubizo bya gavumenti ssaako n'enteekateeka ez'enjawulo eza gavumenti n'ebyo ebiteekeddwa okukolebwako n'ebyo ebituukiddwako. Bingi ababaka bye bazudde, bingi Parliament byeyagala okutandikirako olunaku olwaliirera mu kaseera kano. Tulina akulira oludda olwabula gavumenti mu Parliament ow'ekitiibwa Honorable Mpuuga Nsamba agenda okutunnyonnyolamu tuwayemu ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga ssaako n'ebyo Parliament byetandikirako oba byesuubira okutandikirako olwaleero. Honorable nkwaniriza ku BBS Terefayina, ensonga gye tugenda okutandikirako y'ensonga ey'ebyo ebifulumidde ku lukalala olw'ebyo ebigenda okutandikibwako oluvannyuma lwa Parliament okuva mu luwummula. Parliament egenda kutandikira ku nsonga ya Pamoja Bid, ensonga y'okutegeka AFCON mu 2027. Kwa ebyo ebigenda mu maaso mu ggwanga n'ebyo bye muzudde, olowooza Parliament kituufu okutandikira ku nsonga ng'eyo ku bintu ebiruma eggwanga? Ekisooka tulaba ku Terefayina nsanyusa okubeera wano mu ttuntu lya leero. Olukangaga lw'ebyo ebibeerawo biteekeddwa ku binaateesebwa mu Parliament. Nannyini ye Speaker wa Parliament era akuŋŋaanya ebintu bingi nnyo okuva ku luuyi olwaffe naye nga amateeka gamugamba asosowaze ebiva mu gavumenti. Kakati bw'amala obifuna byonna ye n'akenenula n'agamba ngenda kusooka na bino. Simanyi lwaki kyekyasooseeko naye nayo nsonga kubanga sisobola kugitwala nti nsonga ntono mu bunene bwayo mwe muli n'obunafu bwayo ng'era nga bw'olaba enjovu mu kubeera nti nene obwenkanidde awo bwa Aguuga era mwe muli n'obulemu bwayo mu nkola yaayo, mu ndya yaayo, mu kwonoona kwayo n'ebifaanako bwe bityo. So n'olwekyo ensonga ya Pamoja ngeze tujja gitwalanga ensonga endala yonna ebigirimu n'olugendo lw'ogituukako nawo tululambulule, ebirungi ebirimu n'obulimu obulimu tubugjeyo, oba oli awo n'ensonga ezimu abantu balowooza nti zandibadde zisoosowazibwa zinaaviiramu eyo. N'olwekyo nze nyina essuubi nti ekyolukangaga tekinsobola kunkemmensa mmeeme, ate abaka Parliament abalina skills oba obumanyirivu mu kuteesa ensonga yonna ngeze kebeere yalole y'amenvu eyagudde kaleero nga yesoose okujja esobola okuvaamu ensonga nnene kubanga bwebanga lole y'amenvu yagudde ekisooka twebuuza ekkubo libadde lifaana litya, ekyokubiri netwebuuza oba ekitongole kya gavumenti ekikebeera emmotoka kikola, ekyokusatu netwebuuza oba traffic ekyaliko ku makubo, ekyokuna netwebuuza obanga okweta emmotoka enkadde kikyali kituufu okukolebwa. So ensonga yonna nga bwezze so lugijjamu ebintu bingi nnyo negifuuka emiramwa egiyinza okuyamba abaka ba Parliament okuteesa ku bintu bingi ebinene ebiyinza okuyamba eggwanga. Ate bw'olulambulula kuliko n'ensonga endala accountability, okunnyonnyola ensaasanya y'ensimbi z'omusolo, ensonga alipoota ya Inspector General of Government oba Ssaabalondoozi wa gavumenti ku nsaasanya obulyake n'ebirala nayo kweri nzitwala nga nsonga nkulu nnyo. Ne kuliko n'ensonga bw'ogitunulira namba 5 ey'ebyo baminisita bye bazze babuuzibwa ne bibalimu okuddamu. Speaker abateereddeko item namba 5 okujja okuddamu ensonga ezo. Obanga ojjukira bulungi nnyo Parliament ng'esindikibwa mu luwummula y'emu ku nsonga zetwasembayo okuteesaako ekyokuba nti abaminisita ba gavumenti babuuzibwa ebibuuzo ne Ssaabaminisita ebaza ne babiddamu mu ngeri y'obugayaavu oba mu ngeri etamatiza. Kyetwasaba Speaker bwe tebabizzeemu tebakkirizibwa kuddamu kujja mu Parliament okutuusa nga bazzeemu ebibuuzo ebyababuuzibwa olubereberye kubanga ne bwe kibeera exam ya mu class tosobola kufuna promotion mu class endala ng'ebibuuzo ebyasooka okuweebwa tobiise. So nyina essuubi nti olukangaga lujja kgenda lukyuka buli lunaku kyokka ate obugwera Parliament ebiseera ebisinga ensonga zijja ezitali neetegekere nezikyusa n'ebyo ebiri ku lukangaga. Waliwo ensonga ebimu ku biteeso ebyavudde mu NRM caucus kwe kuba nti ababaka bonna tewakyali mubaka n'omu agenda kukkirizibwa kudda mu kusonda nsimbi ez'okudduukirira ekitundu oba okudduukirira abantu bakiikirira. Ebadde enkola y'ababaka naddala abali ku ludda olwabula gavumenti okwesondangamu ensimbi okusobola okuyamba mubaka munnaabwe mu kitundu mwakiikirira okudduukirira abantu.
abaka abava mu kabondo ka NRM bagamba nti buno obuvunaanyizibwa bwa gavumenti era temudda mu kukikola mbagirawo kirowoozo kiki kyoyogera ku nsonga ekyo kirimu emirundi ebiri oba esatu. Ekisooka, abaka ba palamenti nabawaka amagezi kubanga abaka ba palamenti omulimu gwaffe muzibu nnyo era abaka bangi gubasuza ku bunkenke olwa pressure eziri mu constituency, ebyetaago by'abantu eby'obuntu n'ebyekitundu ebibagatta bingi nnyo, so nga ate tebalina busobozi. Omusaala gw'ofuna tegulina gusobola kusomesa abaana ba mu kitundu, ne gukola amakubo, ne guzimba enzizi, ne gutindira emyala, ne guzimba amasomero n'amalwaliro. Tekisoboka busobozi nje obanga zonna ozikwata mulundi gumu, kubanga mu nsimbi eziweebwa abaka ba palamenti, ensimbi zirina kubayamba kutambuza mirimu gyabwe, amafuta, okusobola okufuna we basula, n'omusaala ogw'okulyanga abantu, okuliisa famire zaabwe, okufaanana n'omukozi yenna. Omubaka wa palamenti mukozi ng'abakozi abalala bonna. Simanyiyo omukozi mu kitongole kyonna ng'olufuna omusaala gwe ng'olwo alina okugabana n'ensi yonna. Ekyo kikolebwa abaka ba palamenti bokka ndowooza. Naye ekimu ku kireeta nti ng'ababaka tugayaalirira nnyo obuvunaanyizibwa obw'okuwaliriza gavumenti okukola obuvunaanyizibwa bwayo mu bitundu, nga tulondoola budget eziyisibwa mu local government gye tuva, nga tulondoola budget gye tuyisa mu parliament, nga tulondoola baminisita ne bakola. Buli bw'otakikola obanga ogamba nti obuvunaanyizibwa bwabwe ojja bukola. Nze nkirabulako nti bwe tuba nga tujja kweggyako pressure ey'obuntu, tulina okuwaliriza gavumenti ekola obuvunaanyizibwa bwayo. Bwe kibanga ne bannaffe abasinga obungi mu parliament abenaalemu bakirabye, tunaazimbirako kikulu nnyo. Naye ekyokubiri ekirimu nti waliwo okusonda kw'otagenda kujjawo mu kitundu, si kubeera ku nninga, naye muli mu kuzimba kereziya oba masigidi mu kitundu oba kanisa, nga naawe ogenze kusaba ng'omukristu oba omusiraamu agenze mu muzikiti, toyinza kugamba nti sijja kusonda. Era baba bazimba tebagamba nti ekkatala lya mubaka agenda agizimba agimale eka. Ekyo sobola kijjawo ekyokusonda ng'omuntu w'omu kitundu, naye kye tugamba nti si kkatala lyo nti ekyo kikumaleko emirembe weekweke ne mu palamenti kubanga olina okugenda okuzimba kereziya. Nedda si ensonga. Naye kujjukiza ababaka obuvunaanyizibwa bwabwe baba nga bakitegedde, tebayisiza tteeka mu caucus. Si tteeka. Waliwo amawanga ng'Ekenya bo bayisa etteeka eri omuntu yenna gwe bayita public officer obutamala gasaasaanya ssente nti adonatinga, agaba oba akola ki. Enjawulo gye baakola ku babaka ba palamenti baba bayisiza kye bayita constituency development fund ba CDF mu bufunze. Nawo no yaliwoko naye nejjibwawo mu palamenti ey'omwenda kubanga busente bwali butono nnyo ate nga butiisa ababaka ku nninga ne babukyawa. Twawako amagezi nga commission nti esobola okuzzibwawo mu ngeri y'enteeketeeka obulungi nga kyekittavu omubaka kyakozesa okuyamba ensonga ez'omuzinzi mu constituency ye, era nga waliwo ne committee mu constituency ezivunaanyizibwako, so si mubaka ye nga kinoomu nti ateeka mu nsawo ye n'agamba gwe nkuwadde gwe sikuwadde. Naye nga waliwo olukiiko olwetengedde mu constituency osobola okuyamba omubaka okunoonya n'okusoosowaza ebyo byokkolebwa mu constituency ne biyamba ekitundu kubanga nsimbi zivudde mu kitavu kya ggwanga era zigenda mu community. Naye abantu babadde bafuna essuubi mu nteekateeka eyo okuba nti ababaka mwekuŋŋaanya ne mufunamu akantu ne musobola okuweereza ekitundu kino ne kikulaakulana. Oolyawo ebitongole bya gavumenti ebimu n'abavunaanyizibwa beebakira ku mirimu. Olowooza singa buno obudde musalawo ne mukkiriziganya nti naffe tugenda kukirekerawo, abalonzi oba abantu ba bulijjo tekibaleke ng'ebitundu biddirira mu nsonga y'enkulaakulana n'okubaako ensonga zemukwasaganya. Anti ekyo bwe kiba kikoleddwa ekisooka nagambye nti caucus yayisiza tteeka ndi tteeka. Naye ekyokubiri ekyo ababaka baba bakikoze nga bwe bakiteesezzaako kibasindika okukolayo ekirala ekyokugoberera gavumenti ekole byeyina okukola kubanga abadde balekawo obuvunaanyizibwa bwa gavumenti obulondoola ne basaba bo bafuuke gavumenti. So nga ne buba musonze mutya temusobola kuddira gavumenti mu bigere musekinoomu kubanga ensonda y'ababaka basonda akakadde kamu kamu bubiri ne bw'oweza obukadde 100 togenda kusonda buli mwezi. Naye gavumenti ekuŋŋaanya era esaasaanya buli lunaku. So gw'omubaka toli gavumenti. N'olwekyo
bujjukiza ababaka ba parliament nti waliwo entity eyitibwa gavumenti ekuŋŋaanya omusolo mwetaba mu kuyisa embalirira yaayo n'olwekyo mugikoleko obwakalondoozi etuukiza obuvunaanyizibwa bwayo. nga tumaliriza tetusobola kutwogera ku nsonga y'ekiwamba abantu ekizzeemu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Twalinda n'alipoota okuva ewa Ssaabaminisita yakennyini akikakasa nti kituufu waliyo abantu abawambibwa naye ate ekiwamba abantu kizzeemu buto. Tetumanyi ddagala ki eriteekeddwa okuleetebwa oba kiki ekirina okukolebwa okusobola okulaba nti ensonga eno eviirawo ddala kuba ekomawo n'ebulamu nemala n'ekomawo abantu ne abawamba bali ku ludda oluvuganya gavumenti. Ensonga eno gwe nga alondoola oba tunuulira ensonga nga zirengerera wala kiki ekirina okukolebwa okusobola okumalawo ekiwamba abantu mu ggwanga? Bwabeerayo omuntu ng'alina eddagala ly'ekitambo, ekitambo nza bwe kikwata omuntu ayiga obusezi n'okulya abantu bano yayinza okuvumula NRM okuwamba abantu nza kyabakwata nga kitambo mwe bawangaalira okubavumula kubajjako buyinza. Ne ssabbiiti zino eziyise waddewo abantu baffe abawambibwa ono omuvubuka waffe coordinator wa NUP Bwambale ow'e Kasese yawambibwa wano e Kampala baamuwa police bond balina ennaku 10 nti boogera gye bamukuumidde teboogera na kimukwasiddwa. N'olwekyo ekiwamba abantu muze gwa bannaffe bano okutemula abantu bababuzaawo nakyo kibakuumidde mu buyinza. Ndowooza eri bannayuganda bonna abawalaba ensonga eno eddagala lya bannaffe bano kubajjako buyinza ekyo ekitambo ekyabakwata ate kati wali akivumula tujja kubajjako bujja buyinza nga bwe mukeera ku makya ne musengula omusezi ku kyalo ne manya nti oyo mumuwonye na bano omuze gw'okuwamba n'okutemula abantu kitambo. Tujja kugenda mu maaso nga tubabanja abantu baffe era mbakakasa era mbaddamu nti buli muntu yenna gwe twaleka ku lukangaga nga yabuzibwawo bamuvunaanyizibwako oba wetuli oba situliiwo tujja mubabanja. Parliament eddamu olunaku lwaleero nsonga mpitirivu nnyo ezigenda okubaganyizibwako ebirowoozo mu ssetteeserezo w'eggwanga ssaako n'ezo ensonga ababaka ze banaaba baleese ezivudde mu bitundu bye bakiikirira n'ezo ze balabye mu bbanga lye bamaze nga balondoola enteekateeka za gavumenti. Ebisingako awo tujja kubikutuusaako ku ssaawa mu mawulire gaffe Gambuuze ate ne ku ssaawa 4 mu mawulire Ageesigika. Nze Hasif Ssekiwunga ndi ne Kiwanuka Steven wano ku Parliament kankuze wa Sandra Nabagala ate akongerewo n'amawulire amalala agabadde gy'otobadde. Kale webale nnyo.